Madam Sizako, mwebale nyo genda maso na tugoberera nsubira amali bulungi nyo agange nze waso Emmanuel subscribing ako waso Emma YouTube channel ngabuli jo saba kunziriza huko subscribing ako waso Emma YouTube channel ngabuli jo ensonga zibenga zitambula bivo gani access building ye kutusa ako programs ezenjalo zitukola era nga ogenda yo funa obujanjabi bitu bikutambule bulungi doctor mnonya mubulibira. Lero njaka discuss kusonga ya passport. Nasemba kukula video wano, mwiji juki ya jina yogira ku nimba gama ati passport zari zesipi duwamu. Okuforo gulinga mwezi gumune echi ndu gulinga mwezi kari kutubatu wala wakabanga kabali kagene denga passport zijia kuruunji kutawetu genda mwezi nga zijia mpula ila wabade walo congestion banja wabade papokize passport singa temuzifunye wabade mspeyo mwiji juki na problem wabade unga passport zifulume antono ku 60% bima biyari biyafa. Katika wako nachibaita system upgrade aba passport. So nolecho, njaro kubate gizanti passport Zazeemu Okufuluma. Okusinza kumwogezi wa kitongole kino erinyalie labide muko mkuru oyo aha Peter Mundegi yatugambye nti passport Zazeemu Okufuluma at full capacity. Era gwewe naginonya oli waddembe kati okutuko onako ne tusotinga ensonga ezo tulaba nti osolo kubanga bitu bikwangira basinga temanyi what to do ndio ko plan ngola ndimitegira. So you link up with me oja kufudola oja kusoba kubanga oyambi bwako tuja kuyambako osoro kubanga ensongo zikwasanganya passport ojifune kale kati abanonya passport Zazeemu Okufuluma eranga yagambye nti passport enkumi biri biri zezige nokubanga zeze fuluma buli lunaku enkumi ezezi olensonga nti bagenda kudamba Zazeemu Okufuluma full capacity kitegeza passport speed egenda kudamu yeyongere nga oliwe badde nga yali emabega ebadde naku zinesoba muko katono olwebyo ebadde obyembagambye kati egenda kudamu educate speed. So nolwekyo ngwe najali ayagala passport okusobola kwanga Okufuluma documentation take your time olaika tukwatagana passport esobola kwanga Okufuluma mangu ogende okole ekyo kicya passport kye kiriwo kati nenyongera okubajjukiza abawala mwenna buli muwala ng'omanyi nti olina passport ya East Africa ya bulu ng'oyagala genda muba housemaid nkubira esimu enamba ya kusikini ebeerako awo mu nsonda waswa Emma call me nja kutuusa mu mikono emituufu bw'olina okuyitamu oba mwolina okuyita okole ki ogende. So nolwekyo gwe omuwala bakeyateeka oba bakeyagivers abagenda okuyambako okulabirira abantu eyo ojja nofuna training nogwe anolabirira abantu eyo mu Saudi Arabia mu malwaliro mpolampola noyambako abasawo bakeyagiva kujanja abalwadde mpolampola kuba bunabuna mubimanye ebyo toba musawo naye obeera muyambi waabo kusitula byuma bya busawo nebirala nakugambye nkubira esimu omulimu gwe guli omusala gwa miliyoni emu mu emitwalo abiri nkubira esimu twogeraganye osobola okubanga omanya what next nekiddako gwekyo kitegedde bulungi nnyo njokola okujjukiza gwagenda ku short contract ayagala okugenda ekata just for 6 months ng'oyagala gendeyo myezi mukaaga gyokka ova wano gwa musanvu okuta okuwandisa kukoma guno omwezi gw'omukaaga nkubira esimu oba oli mwala oba oli muna insecurity ogenda kuteeka musene ntono nnyo nga bw'okiwulira very little money obukadde bubiri kwa mitwalo nsanvu ujja okuteeka ogende okola emiliyoni bbiri bbiri okumala emyezi mukaaga ako kabayise bampitamu ne nkomawo okitegedde myezi mukaaga kitegeeza ogenda guno gwa musanvu oddanga mu January World Cup wagwira ng'okomawo oba ofunye emyezi 12 ng'oyiya byagala okuyiya ebirala mubanga tono nyo ojja kuba ogenze. So gobena esimu gikube osobola okubanga ofuna ekyo tutegeka mnyo kozi mumbuze uzo about that. Still but what would do ne tugenda kuba nabageba housemaid echo na chimaze ba housemaid free of charge customer ne passport ojako wandisa we wandisa osoro kubanga ugende ofuna omulimu enda kutuno mwina attitude embi kuba housemaid simanyi kwachi ate attitude omugisiza abana bano abantu no tebaina sente bulungi abamu ate simwe nati mubona abona ebezo kese za abona abone Saudi zibamu ne abantu je bali bakola ebe nimjitambula ochitegera. So it won't happen like that. Mleme kugenda nga musiga bannamwe mugamba gamba ate kino kuba ati dio njira begenze ekula abantu bachagala genda Saudi Arabia
Naye ati Saudi Arabia mirimu gyegiri mingi nnyo. Oba ofuna bungi nnyo. Cleaner, nga tuyagala kukola ba housemaid, ng'oyagala ba cleaner, nawe jangu. Emiliyoni y'esente weri, ng'ogenda kubeera cleaner e Saudi Arabia. Input, mutono nnyo. Oba ofuna bungi nnyo. Input, mutono nnyo nga bw'okiwulira, ali ku miliyoni emu. So n'olwekyo, make sure, osobole okubanga ojja tukwatagane, ebintu bitambule bulungi nnyo, obeeko obugukira, oba nfuna bulungi. That is it. So, namu bagala ogende Poland, munkubire. So nga ye Poland, call me, we discuss about it. Nkubira, tujogereko. Nabagamba Poland ya milioni mwenda, ye bit special case, si ya bulijjo. Oba mutegede bulungi. So n'olwekyo, call me, let's link up, let's connect, emirimu Weejiri. Nkubire simu, emirimu tujirina, ekyo kibagambye. Ate ogenda in a very short period of time, tojja kuba wano. Nze wasemanyo. Hello.